omwana wa Katonda omulamu yeebazibwe yafa n'azuukira atuwanguza bulijjo atubeera bulijjo akyakukuumye ate nange nankuuma. Njagala okwebaza Katonda nti n'olunaku olwaleero tuzze ate era weetuli okuweereza. Twebaza Katonda akyatusobozesezza n'atuwa obulamu kyokka n'atuwa n'ebigambo ebyokwogera oba oliawo byandibadde byaggwayo dda naye Mukama tumwebaza kubanga mulungi era n'okusaasira kwe kubeerera emirembe n'emirembe. Twagala nno okwongera kwebaza Katonda olw'ekiseera ekifaananako bwe kiti. Twakugamba buli ssaawa bwe zinaaweranga 8 tujja kubanga wamu naawe ku puroguramu eno nga tusomesa ebiro bino eby'enkomerero. Wonaalabanga tuluddewokko kutandika netiwaaka eba etutaataaganyizza kubanga ekitundu bwe tuli netiwaaka olw'olumu emanyi okubula naye nga ssaawa zijja bbanga 8 tubeere nga tutandise. Kati nkusaba weeyongere okwekuumirako weeyongere okubeerako. Neebaza nno Katonda olw'abantu abaŋŋamba nti baweebwa omukisa. Abantu nno baweebwa ddala omukisa. Mukama ekitiibwa tukimuwa. Tumwebaza oyo yatulabula si ffe si nze naye ye yayongera okutuyigiriza n'okutusomesa n'okutulabula. Ennaku za luvannyuma ennaku zeewuunyisa nti tuli mu lockdown tuli mu quarantine naye ate ebintu ebisinga bigenda mu maaso. Emirimu gigenda mu maaso eri abakola bakola eri abazimba bazimba. Olunaku olw'ejjo natambuddeko naye neewuunyiza ekigenda mu maaso nti wandirowoozezza nti omuntu atereka mmere yakulya oba sente zaalina aziseevingira mmere gy'anaalya kubanga kino tekimanyiddwa diwe kigenda kukomekerera. Lockdown eno tetunnategeera ddiro egenda kukoma n'ekyanneewuunyisizza nti abantu nga bazimba. Abantu singa bano abantu bafunye opportunity ya kuzimbiramu. Ewasinga gye nabadde ntambulira ng'ogenda olaba wano bali mu kuzimba wano balina ekizimbe kye basitula wano naye ati ndi mu kuteekako kikomera oli asitudde boys quarter ono nga bwe byali mu biseera bya Lutti nga bwe byali mu biseera bya Nuhu. Ekyo nno ne kyeyongera okunkakasa bye tubadde tusomesa. Ebintu bingi bikyagenda mu maaso. So twebaza Katonda nti ate naffe yatuwaayo amagezi okulaba nga services zaffe zeeyongera mu maaso, okulaba nga okubuulira ekigambo bulijjo kubanga ku mulundi guli nga tetunnaba kulookingiwa down twakuŋŋaananga buli Monday Lwakubiri Lwakusatu nga tuba ne Bible studies, tuba ne services z'abaweereza, tuba ne night prayers, tuba ne overnights. Ne twebaza Katonda nti kati ate atuwaddeyo ekisa ekyenjawulo ekyokutuukako weewaawo nga tetukulaba naye twebaza Katonda nti otuwa feedback n'ogamba banne mpeereddwa omukisa ekintu kino kinkoze bulungi. Neebaza Katonda olw'abantu waliwo abazze mu inbox nga bagamba banne Lutti neeyongedde omutegeera ate nga abamu balina ebibuuzo ebirala bye beeyongera okubuuza. Mukama akumpeera omukisa. Mukama tumwebaza nti ebintu bikyagenda mu maaso kyokka ate ne services zaffe zikyakutuukako. Ekitiibwa n'amatendo mbiddiza Katonda. Omwoyo omutukuvu wa Katonda ye yamaze ddo twegattako n'olwaleero tugenda kweyongerayo. Nali ndowooza nti mu nnaku 2 Lutti anaaba awedde naye kyewuunyisa bwewuunyisa okubanga n'olwaleero olunaku olw'ejjo twahandolinzeeko only 3 verses zezaagaziye ne zikola olunaku lulamba. Naye olwaleero nsaba Katonda nzirukemukko kubanga twagamba tujjukira tukyali ku nsolo ya 4 gye tukyasonjola kati tukulaga obubonero nti tuli mu biseera tuli mu nnaku ng'ensolo kati egenda tandika okumenyaamenya n'okulya ennyama ennyingi okusinza ku Danieri 7:8 nga bagigamba golokoka olye mbuneemenyaamenya kubanga ekyuma kyali ky'amaanyi ne kirya ne kimalawo ne kisambirira. Kati tuli ku nsolo ya 4 gye tukyatambuza. Jukira twakusuubiza nti waliwo rapture tugenda kuhandolinga ku rapture nayo gyeri. Jukira twakusuubiza nti ate muno mwe muli perfection, ate muno mwe muli judgment day, mwe muli obufuzi bwa Katonda. Byonna ebyo tukyabikwatako kyokka kati mpulira ng'olwaleero nandyagadde twongeremu ka speed twongeremu okudduka. Mikwano gyange abandaba ku Facebook Mukama abawo omukisa kyokka ate n'abampuliriza ku WhatsApp Mukama nammwe abawo omukisa mwebale kutuuliriza mwebale kubeerayo. Ekitiibwa n'amatendo mbiwa Katonda.
tuli mu nnaku za luvannyuma. Olwaleero mbadde nsoma ekyandikibwa kiri mu Peetero ekisooka 1:2 nga kitulaga nti ne Mukama waffe Yesu yagenda okujja mbu yajjira mu nnaku za luvannyuma. Yesu Kristo omulokozi wange naawe yajja mu nnaku za luvannyuma, okusinza ku Peetero ekisooka 1:19-20. Kandi kusomere ndowooza tululabe, kubanga bwe tutaasome Bayibuli eno ye constitution yaffe wano wo tujje ebigambo byonna bye twogera. Nze sitera kwagala nnyo kukozesa kujja bigambo kuva walala, negala nnyo okwesiba mu Bayibuli, kubanga kino kye kyatulikibwa. Bayibuli egamba ensi n'eggulu bigenda kuggwaawo, naye ekigambo kyange, ekigambo kya Katonda tekiriggwaawo, si yadde n'akanyukuta akamu, si wadde ne ka full stop kwebyo ebyawandiikibwa mu mateeka ekigenda okuggwaawo. Yensonga lwaki nze nkyesibako, yensonga lwaki tukiremerako. Olulinako luli mu Isaaya 3:4 nga lugamba munoonye mu kitabo kya Mukama musome, musome kubanga kwebyo tekugenda kubulako n'ekimu. Oba nayo nsooke ngendeyo, naye saagala olwaleero ennyiriri nja zoogera bwogezi bwe zinaaba zizze neme kubikkulayo, kubanga njagala leero luti at least mbeeko we mutuusa, oba oli awo olunaku olw'enkya tumuviireko ddala, tumanye nti wiiki ejja tutandika. Jjukira waliyo ne Nuuwa nga bwe byali mu nnaku za Nuuwa. Ne Nuuwa naye mugagga, aliko eryato liriko ebyokuyiga nabyo bingi, ate amaalirira gaaliko, emmere Nuuwa gye yatwalamu, ebisolo ebyayingiramu. Ennaku za Nuuwa nazo ziriko ebyokuyiga bingi. Kati mpulira njagala nnyongeremu ka speed. Nsaba Katonda tukwatagane, nsaba Katonda tutambulire ku peesi y'emu, nsaba Omwoyo Omutukuvu annyambe neme kudduka ate nga gwe bagoba kuleka, kubanga ate nnyinza okwagala okudduka ennyo ate n'otategeera oba ne tubaako we tukuleka. So nsaba Katonda ntambule mpola mpola. Peetero ekisooka 1:19 agamba bw'ati, wabula n'omusaayi ogw'omuwendo omungi ogw'omwana gw'endiga ogutaliiko bulema, newankubadde ebbala ye Kristo. Olwabiri lwe nabadde njagala lwagwa ne nkuviira ku lwa 19 mbu eyategeerebwa edda ensinga tezinnatondebwa. Ono Kristo mbwe yategeerebwa dda nga n'ensi tezinnatondebwa, naye n'alabisibwa mu nkomerero y'ebiro ku lwammwe. Mbu Kristo yategeerebwa dda ng'ensi tennatondebwa, ng'ebintu byonna tebinnatondebwa, naye n'ategeerezebwa gye tuli ku nkomerero y'ebiro, in the end times, in the last days, n'ategeerezebwa. Kristo agenda okujja, Yesu, nga mbwe ennaku ez'oluvannyuma already zitandiseeko. Olwaleero tuli mu mwaka gwa 2020. Ekyo nno kitiisa. Bw'abanga Yesu yajja mu nnaku za nkomerero, bw'abanga yajja mu nnaku za luvannyuma, bw'abanga yalabisibwa mbu mu nkomerero z'ennaku z'ebiro, oba kati ffe tuliwa? Jjukira olunaku luba n'amakya, luba n'ettuntu, luba n'akawungeezi, kyokka ate luba ne late evening, luba ate ne nayiti. Kati Matayo 25, Omwoyo Omutukuvu lwakyanvuga ku ntwala eyo, agamba mbu ekiro mu ttumbi ne wabeerawo oluyoogaano. Kati olwaleero mikwano gyange tuli kiro mu ttumbi. Ekiro mu ttumbi kitegeeza kyo bangende mu Matayo 25. Matayo 25. Njagala genda ku lutti, naye naganyiza Omwoyo Omutukuvu yaba atutwala, kubanga ye yamanyi ki kye twetaaga, kubanga ye yamanyi what we need. Weewaawo nze nina bye nategese oba nina bye njagala tukwateko, naye Omwoyo Omutukuvu anaaba atuvuze, tujja mukkiriza atuvuge. Matayo 25 agamba atya? Waawo mukwano gwange nate era tukomyewo
Amasanyalaze gatutyankalanyizaamuko katono era abatulaba ku Facebook ekifaananyi kigizeemuko kati olwaleero kati tuswitchinze tuzze ku generator kati gwatuuliriza ku WhatsApp oyinza obutamanya kubanga yo audio egenda ba continuous naye mbadde nkugamba Matayo 25 bwe tusoma olw'omukaaga jukira mbadde nkugamba nti Yesu yalabisibwa mu nnaku ez'oluvannyuma ne nkugamba olunaku luba n'amakya ettuntu akawungeezi n'ekiro mutumbi kati olwayo tuli kiro mutumbi jukira anaawasa omugole yajja kiro mutumbi Matayo 25 essula eno twagisomako ko naye kati olwaleero kanyongerezeeko katono Matayo 25 olw'omukaaga wulira bw'agamba mbu naye ekiro mutumbi ne waba oluyogaano nti laba anaawasa omugole ajja mufulume okumusisinkana kino kibaawo kiro mutumbi anaawasa omugole ajja kiro mutumbi kati goyinza olowooza Yesu agenda kujja kiro mutumbi nedda Bayibuli mu kitabo kya Ngero 25 olw'okubiri lugamba nti kitiibwa kya Katonda okukweka ekintu ate era kitiibwa kya bakabaka bwe banoonya ekintu ekyo ne bakizuula Katonda ebintu biri encrypted ebyawandiikibwa bino byonna byolaba bitono ebiringa bwe biri ebisinga birina amakulu agali hidden kati ekiro mutumbi kyategeeza tategeeza night nti agenda kudda nga buzibye nedda ategeeza nti ensi egenda kubeera wakati mu kiro mutumbi kyentegeeza nga waliwo confusion enene ng'ebintu tebikyategeerekeka jukira obudde we buziba abantu baggwako ensonyi obudde we buziba bwe buba bwa kiro naawe kennyini tosula mu ngoye z'olimu kati olwaleero weeyambula abasinga ne bambala night abasinga abasezi basera kiro abaloga abasinga babikola byonna kiro abakirabinga kiro ekiro mutumbi kati ensi egenda kuba wakati mu kiro in other words ng'ebintu ebikolebwa byanzikiza jukira ffe tetuli baana bakizikiza naye tuli bamusana naye ensi egenda kuba mutumbi egenda kuba ng'ebintu biri confused doctrines ezibulirwa nga zonna ziri confused ziri perverted ono omusumba ayogera kino ono akimenya ono agamba tuli bakisa ono agamba weewaawo tuli mu kisa naye ate tetujja genda mugulu woba oyonoonye kati wagenda baawo confusion of doctrines mu buli section abafumbo nga bagamba amma osobola okuddamu n'owasa kyokka ate nga waliwo abagamba olina kuwasa omu waliwo abagamba empeta teriyo waliwo abagamba empeta gyeri in a midst of the confusion ng'abakulembeze bali confused abazadde nga bali confused tebakyamanyi kyakukolera baana nga n'abasomi abasoma bali confused nga bw'oyinza olaba olwalira ensi eri confused tebamanyi kyakukolera coronavirus bano bagamba ate 5G ate bano bagamba obulwadde kasita onaaba mu ngalo owona ate bano bagamba kati akalwadde koonaabira obunaabizi sabbuuni ne kawona oyinza otya okuŋŋamba nti wayise emyezi 6 nga temumanyi kisobola kawonya bwembanga sabbuuni bwe naaba ne sabbuuni ono sabbuuni sanitizer bwembanga naaba ne kafa kati ekyo ekikatta nga kali ku ngalo tetusobola kuyiiyayo magezi ne tulaba nga ne bwe kaba kankutte kasobola okuwona era bwe kaba nga kasigala ku bintu kitegeeza kali contagious kwegamba byonna biri awo waliwo confusion ennene ono ayogera bino ono agamba coronavirus taliyo oli agamba gyali ate bano bagamba abalwadde beeyongedde ate bano bagamba tebaliyo ate bano bagamba twafunye habe kizuula ate bano bagamba kwegamba waliwo confusion ekiro mutumbi amidst that confusion anaawasa omugole wajjira kandi okuddiremu olw'omukaaga jukira nagambye nze njagala nnyo okubeera mu Bayibuli mbu naye bano baali bawala 10 twabasomako mukama wanaaba atuwadde ekiseera tujja kubaddira gwe obanga munaye seri gy'osoosa okuwuliriza ddayo eno kati ndowooza ya 29
ddayo mu series ezasooka zinyuma zirina obugagga bungi ate omusumba waffe Bone Musoko olwaleero weewaawo nga tetuli naye ate naye akwesunga nnyo asigala agoberera weewaawo ebikyamukutte bikyali bingi naye ng'agenda kuba naffe anytime oba oliawo olw'enkya anaaba naffe bw'aba taabe naffe olwa Sande anaaba naffe bw'aba taabe naffe Mukama era akyatukola bulungi twebaza Katonda nti walibaddewo okugulumingibwa nga tusobola okwongerayo okuyitibwa ekiro mu ttumbi ne wabaawo oluyoogaano. There was commotion. Abantu ne batandika okugamba anaawasa omugole ajja bannange mwetegeke wuuyo ajja bannaye mweseetinge wuuyo ajja. Bwe ngenda mu Baluumi 13:11 omwoyo bw'atyo bw'atuvuze tumuganye Lutti tugenda kumuddira naye katuskansooke nkole ennyanjulire eno 13:11 agamba atya Baluumi era mukolenga bwe mutyo kubanga mumanyi ebiro. Paulo ojja kwesikanga nga amabaluwa g'amasinga bw'aba ayogera ku End Times yagamba bane mukole bwe mutyo mmwe kubanga mumanyi ebiro. Ye Paulo akusuubira gwe omulokole omukristaayo awuliriza series zino nti kati omanyi ekyokukola. You cannot say that I don't know. You cannot claim to be ignorant anymore. Tosobola gamba nti simanyi. Kati agamba mukole bwe mutyo kubanga mmanyi ebiro. Ojjukira eri bwa Sosolonika gye twakusomeranga ng'agamba akati mu ebyentuuko n'ebiro temukyetaaga biwandiikirwa. Nga ne mu kisooka agamba akati mu ebyentuuko omuntu yenna tabalimbanga ku by'okudda kwa Mukama waffe Yesu. Paulo nga ye afunye stand afunye obukakafu amanyi asomeseze ekkanisa naye ekkanisa ya leero yeetannasomesa oba oliawo yeetannayigiriza abakristaayo baayo. Baluumi 13:11 agamba mbwera mukole bwe mutyo kubanga mumanyi ebiro ng'obudde butuuse kaakano mmwe okuzuukuka. Mukole bwe mutyo kubanga mumanyi ebiro. Bino birimu okumanya ebiro. Eri mu kubikula 13 twagamba wano we wali amagezi n'okumanya omuntu abalirire. Wano we wali amagezi bino ebyetaagamu amagezi byetaagamu okumanya n'osoma obubonero n'osoma n'onoonyereza n'omanya ebiro. Ekyo Katonda kyatuwayiridde ekisa kye tuli mu kuhandolinga ennaku zino ebiseera bino. Mukole bwe mutyo kubanga mumanyi ebiro ng'obudde butuuse kaakano mmwe okuzuukuka mu tulo. Wateekeddwa okubaawo an awakening. Wateekeddwa okubaawo okuzuukuka. Jjukira eri Matayo 25:6 bwali kiro mu ttumbi. Kati Pawulo agamba muzuukuke okuva mu tulo. Oba mwebase waliwo okwebaka waliwo okubongoota. Bwe naakuddirayo era mu Matayo 25 mbwe abawala bonna anaawasa omugole bwe yalwayo bonna ne beebaka. Kati bonna beebaka. Kati Pawulo abagamba mugolokoke kubanga mmanyi ebiro obudde butuuse muve mu tulo. Kaneeyongereyo kubanga kaakano obulokozi bwaffe buli kumpi okusinga we twakkiririza. Ng'obulokozi bwaffe busembedde nnyo buli kumpi nnyo okusinga we twakkiririza. 12 mbwe ekiro kiyise. Obudde bunaatera okukya. Kale twambule ebikolwa ebyekizikiza. Kati Pawulo ayongera light nnyingiko ku kyo. Mbu mwambulemu ebikolwa ebyekizikiza. Waliwo ebikolwa nga byo bya kizikiza. Jjukira nagambye omuntu bw'osula si bw'otambula emisana. Kati wateekeddwa okubaawo okweyambula ebikolwa ebyekizikiza. Jjukira nagambye we are the light of the world. Tetuli ba kizikiza. Tuteekeddwa okweyambula ebikolwa ebyekizikiza mu kiseera ekifaananako bwe kiti. Kubanga mu Danyeri twagamba aboonoonyi bo bamaze okutuukirira naye abaana b'obwakabaka bambi bali abeenaanya. Kiseera kya kwambula bikolwa bya kizikiza. Bw'oba obadde okyayina w'owangula, bw'oba obadde okyayina w'olemererwa, bw'oba obadde okyayina obunafu bwonna, kiseera kya kweyambula bikolwa bya kizikiza. Kale twambule ebikolwa ebyekizikiza era twambale ebyokulwanyisa eby'omusana. Tutambulenga nga tuwoomye nga mu musana, si mu binyumu ne mu mbaga ez'okutamiiranga, si mu bwenzi n'obukaba, si mu
kuyombanga n'obujja kati ayitandise okumenya ebikolwa ebyekizikiza. Eri mu Bagalatiya 5 yatugamba ebikolwa by'omubiri bya lwatu era bye bino: obukaba, obwenzi, obujja, n'abikumenyera. Kati ebyo Pawulo byatugamba kiseera kya kubyeyambula. Mukwano gwange weeyambula ebikolwa ebyekizikiza. Bwe tunayambula ebikolwa ebyekizikiza olwo tugenda kuba tusobola okusisinkana n'awasa omugole. Kiseera kya kuzuukuka, kiseera kya kuva mu tulo. Kati nno olwo tugende mu Lubereberye 19 obwedda gye twesunga oba obwedda gye twagala tuyongereyo ku Lutti. Nsaba Katonda olwaleero ampe ekisa nziruke mpulira nga njagala tetugendeko ne ku Nuuwa. Ne Nuuwa naye aliko ebyokuyiga, mikwano ebyokuyiga bingi tebiggwaayo. Ogenda kunyumirwa Lutti. Olwaleero ngenda gezaako okukola gundi entonoko kubanga wano tuli mu kusumbuyibwa amasannyalaze era abali ku Facebook bo basobola okukiraba. Naye kati gwali ku WhatsApp awuliriza audio oyinza obutakitegeera ne wano. Jjukira twagamba ebigambo bino biwakanyizibwa nnyo eby'enkomerero. Bamalayika babakwata mu Danyeri, Nebukaduneza ekirooto akyerabira, kwegamba birimu okuziyizibwa n'okwakanizibwa kungi. Naye kati nange kangezeeko okwongeramu speed tulabe nga tusobola okutuuka. Weewaawo olunaku lw'ejjo twakomye ndowooza ku 15 we twabadde. Weewaawo 19:15 Lubereberye agamba awo bwe bwakyenkya bamalayika ne bamwanguyiriza Lutti nga boogera nti golokoka otwale mukazi wo n'abaana ab'obuwala bombi abali wano oleme okuzikirizibwa mu kibuga. Lutti golokoka, twala abawala bo, twala mukazi wo, batwale bonna oleme okuzikirizibwa. Mbu bamwanguyiriza Lutti, bamwanguyiriza. Ennaku nga ziweddeyo, ebiseera nga biweddeyo, omutukuvu Lutti oba omutuukirivu Lutti bambi nga yeetaaga kwanguyirizibwa nga tabikkiriza y'ensonga lwaki ku mulundi guli n'agamba ne bwe yagamba bakoddomi be yabagambanga ng'asaaga. Nina akantu ke saakugirayo nti lwaki Lutti bawala be yabayita mbeerera ng'ate balina abakoddomi. Ekyo bwe tunaagenda mu maaso eyo ngenda kikunnyonnyola lwaki abayita mbeerera ng'ate olwamala ate n'agenda n'ayogera ne bakoddomi b'abawala be, n'ayogera ne bakoddomi be. Ekyo kirinamu amakulu amalala. Kale kankijjewo kati. Mu basiyazi waliyo be bayita bambeerera. Bw'oba tosiyagwangako oba mbeerera. Ffenna ekikolwa ekyokusiyaga tukimanyi. Omusajja bwe baba bamusiyaga bakozesa ekitundu eky'emabega. Kati gwe naawe olwaleero mpuliriza oli mbeerera mu basiyazi. Nina omuntu gwe nali njogerako naye nga balina olulimi olw'abasiyazi era akugamba oyo mbeerera oyo mbeerera. Si lwakuba nti teyeegattangako na mukazi oba na musajja, naye mbu takozesebwangako mu kikolwa ekyokusiyaga. Kati Lutti kye yali agamba mbu bawala b'embeerera tebamanyangako omusajja mu ngeri eyo ey'okusiyagwa. Naye nga weewaawo balina abakoddomi, weewaawo balina abasajja be babeera nabo, naye mbu tebasiyagwangako. Lutti kye yali ategeeza. Tugende mu Baleevi nkikuggyireyo. Baleevi 2:13. Simanyi lwaki buli wentuuka ku Lutti nzira eno neeno naye nzikiriza nga Mukama alina kya communicatinga gye tuli. Buli mulembe gwe gwatuukanga ku kusiyaga, Katonda yazikirizanga. Kati ekibuga kino kyali kisiyaguddwa nga Lutti era ye bawala abeenyumirizaamu era abositinga nnyo kubanga balabe tebasiyagwanga. Bamugamba taata munnaffe tuli mbeerera. Bible teyayagala bwagazi kijjayo kubanga jjukira bwe awo waggulu we twasoma ddayo mu series ezasooka wali we twali ne Musumba Bone nga Lutti agamba kamba we bawala bange embeerera mubakole nga bwe kiri ekirungi kyo mbadde mwagala okukola bano. Jjukira bano babadde baagala basiyaga, bano abasajja babadde baagala basiyaga. Kati Lutti abagamba kati kamba weemu bano abawala be mubamusiyaga, be mubamukozesa mu kikolwa ekyokusiyaga, si mu kikolwa eky'okwegatta kubanga okwegatta kulala n'okusiyagwa kulala. Kati ng'abagamba kamba weemu bano abawala kubanga nabo mbeerera. Oba obitegeera omulembe bwe gutyo bwe gwali gwonoonese. Kati Lutti mbw awaayo bawala be
kaneme genda mu Baleevi lutika mulike oja soma Baleevi 2:13 Baleevi 18:22 Katonda ng'ayogera ku bisiyaga ng'agamba omusajja teweebakangana musajja munno mu kikolwa ekyaki eky'obuliri oba eky'okwegatta. Katonda agamba mbu era omuntu akola ekyo osaana kuttibwa kubanga kya muzizo. Jukira eri mu kitabo ky'okubikulirwa 13 ennyiriri ngaba nnyingi ko nti amayembe 10 ensolo gye nalaba yali ng'eva mu mazzi amangi yalina amayembe 10 n'emitwe 7 naye ng'etikkiddwa engule ez'obuvoozi. Okusiyaga kikolwa kya kuvoola. Katonda mpaliriziddwa osoma 18:22 Baleevi. Mbadde ngambye nneme musoma naye kansooke nkakugire yako then tweyongereyo we proceed. 18:22 agamba atya: tosulanga n'abasajja nga bwe mbusula, tosulanga n'abasajja nga bwe basula n'abakazi, ekyo kya muzizo. Kanzire mundu kusomere bulungi olutegeere. Wano Katonda ayogera ku bisiyaga. Ndi mu Baleevi 18:22 mbu tosulanga n'abasajja nga bwe basula n'abakazi. Kati ng'omusajja asula n'omusajja naye ng'amukozesa nga mukazi, Katonda agamba tosulanga nakyo, tokikolanga ekyo. Lwaki? Mbu kya muzizo. 23 mbu tosulanga na nsolo yonna okweyonoonesa nayo, so n'omukazi yenna tayimiriranga mu maaso g'ensolo okugalamira nayo, okwo kwe kutabula. Bino ebintu abasinga baali bagamba ndaga ebisiyaga mu Bayibuli tebiriimu. Kikino wano Katonda agamba temukikolanga. Kati olwaleero amawanga agayitibwa agakula abantu beebaka n'ensolo, abantu basiyagira ddala. Oli naye yeebaka ne musajja munne ne bagenda ne mu bufumbo obutukuvu, simanyi abo tebuba butukuvu, kaŋŋambe ne bagenda mu bufumbo obukyafu kubanga obwo tebusobola bba bufumbo obutukuvu. Ne bagenda ne bagattibwa mu bufumbo obukyafu ne bakimakinga official publicly. Gano ge mawanga agakula n'olwaleero weekiri kyokka ate tebakigira bugizi ne bakyoficializinga. Bwe tuba bakusoma ennyiriri eziri awo wansi, Katonda agamba teweebakanga ne nnyina, teweebakanga ne sisitawo. Tugendeko era ne mu Baleevi 2:13 nzimalirize ensonga y'ebisiyaga. Nkulage lwaki Katonda alina okuzikiriza omulembe guno. Nkulage lwaki Katonda ebiro by'okudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo bisembedde. Baleevi 2:13 agamba bw'ati: era omusajja bw'anaasulanga n'omusajja nga bwe yandyebase n'abakazi, bombi bakoze ekyomuzizo. Bano abasajja bombi baba bakoze kya muzizo. 13 kubikuliro jjukira mbu amayembe ku mitwe gyago kwali kutikkiddwa. Gano amawanga gatikkiddwa. Engule za buvoozi bakola bukozi bya muzizo byokka, bakola bukozi bya kuvuula byokka. Nga bwe byali mu nnaku za Lutti, bwe bityo bwe bigenda okubeera mu kudda kw'omwana kw'omuntu, ng'abantu basiyagiddwa nga bakimakinze official. Wulira 13 mumaliriza kinaba kya muzizo. Mbwe era tebaalemenga kuttibwa. Ekibonerezo ky'okisiyaga kuttibwa. N'olwaleero tebattibwa. Kati Katonda ateeka okuvaayo. Omusayi gwabwe gunaabanga ku bo. Oho, olwe 14 kandongereyo. Era omusajja bw'anaawasanga omukazi ne nnyina, ekyo kibi, banaayokyebwanga omuliro ye nabo, muleme okuba n'ekibi mu mmwe. Eno incest nayo Katonda agivumira. Saagala weerabire nti omwaka nga gumeka emabega ne South Africa incest yatongezeddwa nti ne bw'oba oyagadde maama wo, ne bw'oba oyagadde muganda wo, ne bw'oba oyagadde sister wo, nga gw'owulira gw'oyagala gw'owuliramu emirembe. Biri mu kitabo ky'Abaleevi. Bano baakwokyebwa na bwokyebwa muliro. Punishment yaabwe yakwokyebwa. Olwaleero bitambula bigenda mu maaso.
naye jjukira olwale kati abantu bakyayekebwa muliro kubanga waliyo n'enjigiriza esobola okujja negamba aye ebyo byali bya ndagaano nkadde tebikyaliyo nga bwe byali mu nnaku za Lutti kati nga nze nkugirayo Luka 17:26 nga bwe byali mu nnaku za Lutti bwe bityo bwe bigenda okubeera. Tusoma bubonero obulaga nti tuyengedde ekintu kiyengedde. Actually climax y'okwonoona, climax y'ebibi kankugambe kusiyaga. Buli abantu we batandikanga okusiyaga, buli mulembe gwatuukanga kusiyaga, Katonda nga azikiriza. Olwaleero omulembe gwaffe, olwaleero ennaku zaffe zituuse ku kisiyaga. Jjukira ekibonerezo kyakyo Katonda yagamba kuttibwa. Kati Katonda y'ensonga lwaki? Lwakuba yeeyama n'agamba sigenda kuddamu kuzikiriza nsi n'amataba. Yagamba ku mulembe gwa Nuuwa, oyo Nuuwa naye tugenda mutuukako. Sigenda kuddamu kuzikiriza n'amataba naye kyova olaba olwaleero korona akubye ensi yonna. Yagaana amataba naye nga ebirala ajja bikola. Olwaleero kati ffenna buli muntu era kiseera kyakugwa mu maaso ga Katonda kumukaabira mugambe Mukama saasira, twayonoona ggwe, twakusobya ne tukkiriza ebisiyaga mu ggwanga, ne tuleka abasiyazi ne batandika ottaayaya ne baliyingira mu masomero ne basensera. Bannaye ekisiyaga kiri mu single schools. Olwaleero kyasensera kati awe tuba tuyimirira mu kitabo ky'obyomu mirembe. Abantu bange abatumiddwa erinnya lyange bwe baneetewaza ne basaba ne bakola batya ne baleka amakubo gaabwe amabi. Olwo Katonda waka n'awonya. Eyo ye solution y'okuva mu mbeera eno. Kugwa ku maviivi, kukaabirira Mukama lwakuba kati twagayaala, embeera twagimanyiira. Omwana w'omuntu alina tendensi buli ekintu wakirwamu atuuka n'akimanyiira. Olwaleero abatandika nga basabira eggwanga Mukama yamba, ku lw'eggwanga yaffe tutaase, ku lwa Uganda lokola, Mukama lokola amawanga. Olwaleero tetukyasabira ggwanga. Buli omu kati agamba kasita nfuna emmere. Be bamanyi kati byonna ekinaagenda mu maaso twakimanyira. Embeera twa adaptinga eri embeera. Naye Katonda akukubiriza olwaleero tuddeyo twenenye. Nzikiriza nga tugenda kiyitamu. Nzikiriza nga Katonda akyatudde ku ntebe ey'ekisa. Nzizeeyo mu luberebere 19. Kati Lutti bawalabe baali tebakozesebwangako mu ngeri ya kisiyaga. Kati agamba nina bawala bange embeerera naye ng'ate balina bakoddomi oba obitegeera. That is how bad ensi bwe yali etuuse. Kaneeyongereyo. Njagala kudduka kweyongeza ku speed naye mpulira nga buli we nadduka ate mba nina kyendeseeyo. Kati ate nenjagala nkisokoleyo ate ngenda okulaba ng'obudde buweddeyo. Naye tukyali ffenna. Nkusaba gwe weekuumireko weeyongere ogobeya n'onaku olw'enkya tujja kwongerako. Banga era tetulina nnyo atugoba. Weewaawo nga tulina we twagala okuyingiza kubanga bino byonna nga tubiyize bitutwala wa bituyingiza wa. Kwesenera amazzi kyenyinza okugamba. Nnaku 3:14 weesenera amazzi ku lw'okuzingizibwa ko kusembedde kwengedde nnyo. Neeyongeddeyo bawaliriza Lutti okufuluma. Bamugamba golokoka otwale mukazi wo n'abaana baleme okuzikirizibwa kubanga obutali butuukirivu bungi. Olw'e16 mbu naye n'alwa. Wano we nagambye okutandikira olunaku olwaleero. Naye mbu n'alwa. Abasajja ne bamukwata ku mukono gwe ne ku mukono gwa mukazi we ne ku mukono gw'abaana be. Abawala bombi Mukama ng'amusaasira ne bamugyamu ne bamuleeta ebweru w'ekibuga. Nga bwe byali mu nnaku za Lutti bwe biri mu nnaku zino. Lutti bamwanguyiriza bamugamba yanguwa, Mukama munyiivu agenda kuzikiriza ebigenda mu maaso mawanga. Olwaleero bitinye bituuse mu maaso ga Katonda. Twenenye tukowole Katonda tugwe ku maviivi. Mbu naye Lutti n'alwa. Olwaleero waliwo okulwa. There is the spirit of delay mu makanisa. Olwaleero nga tetunnatuuka ku bumu bwa kukkiriza nti Mukama waffe akomawo. Olwaleero nga muffe mukyalimu okubuusabuusa. Olwaleero nga muffe mukyalimu abakyagaanye okuva mu makuba amabi. Waliwo spirit ya ddire. Lutti bakuyambye. Bagambye ekibuga kigenda kuzikirizibwa. Lutti yanguwa. Lutti fuluma ekibuga. Naye nga Lutti yabiyita byakusaaga. Lutti ng'abiyita byakubalaata.
ng'enjigiriza eno agamba obuzibu bw'abo abasumba nabo batiisatiisa nnyo abantu mbu great warning kati otuwoningako ki ffe Katonda yatusuubiza 10 ku nsi tulina okukirabako si kibi naye ne mukama ffe yajjira munaku za luvannyuma ekyandiikibwa tukisomye ebisiyaga bisembedde Katonda agenda kuzikiriza tuli mu kuteekwateeka olwaleero tulina we tuyingizibwa tuli mu kiro mu ttumbi oluyoogaano tululaba ebigenda mu maaso mawanga Bayibuli egamba muliwulira entalo amawanga galitabaala amawanga olwaleero tubirabyeko byonna naye ate era tukyaluddewo waliwo okulwa balutti bali mu kwekunya balutti bakyagaanya okwetukuza abaana b'obwakabaka bali abeenaanya yensonga lwaki osobola okulaba vidiyo eno n'ogamba akambiveeko kangende ndabe mu vidiyo endala kangende ndabe mu comedy n'olivinga page yensonga lwaki osobola okusirikira page eno n'otagisharinga obubaka buno n'otabwongerayo waliwo ddire lutti yalwa olw'16 kanduddemu nga bamaze omuwaliriza amaze n'okulaba bamalayika kye basobola okukola nga bamunyigiriza nnyo n'ayambibwa n'akomamu ekisa kyokka era n'alwa the spirit of delay mbi nnyo munaku zino ez'oluvannyuma mweri nkusaba mukwano gwange bw'owulira message eno bwetandikirawo okwekolamu omulimu bwetandikirawo okwewaayo mu maaso ga Katonda mugambe Mukama nnyamba mugambe Mukama ntukuza mugambe Mukama ntuukiriza mu butukuvu ntuukirire 16 kamuddemu mbu naye n'alwa kati bamalayika nga kibeetaaga mukwata ku mukono ne mukazi we n'abaana be ne bamugamba Lutti fuluma ekibuga nsaba Katonda atuweerezeeyo ekisa ne bamalayika batwanguye yanguyeeko kubanga tulabika ffe tukooye ffe tulabika tuweddemu tuunafuye naye malayika nsaba ekisa kya Katonda kitugweko olunaku olwaleero nga tuliza message eno wabeerewo okwanguyirizibwa otherwise okudda kwa Mukama waffe Yesu kwengedde mikwano kanneeyongereyo Lutti olwaleero njagala mbeeka atisiwe mutuuka so that olunaku olw'enkya tumaliza oba olyawo wiiki ejja tutandike ku Nuuwa nga bwe byali mu nnaku za Nuuwa 16 bamaze omufulumya ekibuga awo bwe baamala okubajjiramu ddala mu kibuga nga babaawudde okuva mu kibuga jjukira Bayibuli yatugamba nti bino tebigenda kubaawo okutuusa okwawukana kuli okwayogerwako nga kumaze okubaawo kati ne Lutti bamufulumiza ekibuga bamwawudde okuva ku babi bamwawudde okuva ku b'okuzikirya bwe baamala omwawulako ne bamugamba awe baamala okubajjiramu ddala ne babajja mu kibuga n'ayogera nti dduka Lutti dduka oleme okufa bino birimu okuddukira obulamu bwo run for your life we are in a time where we have to rush kyokka ate obuzibu waliwo spirit ya ddire eyo ddire buli weenaabeera togenda kwachivinga togenda kutuuka omwoyo omutukuvu nsaba oyongeze ku kisaakyo tweyongereyo totunula nnyuma batandise omuwa instructions ennaku ze tulimu za kuweebwa instructions sigenda kunnyonnyola nnyo ninawe njagala tutuuke bamaze omufulumya bamugambye Lutti dduka oleme okufa bw'otadduka ogenda kufa if you don't run for your life now you're going to die ogenda kufa wamu n'ababi weeyawule okuva mu kibi have a stand ogambe nze kino sikikola sinywa mwenge nze sikuula nze sirimba this is our stand weeyawule oleme okufa bw'oteeyawula ogenda kufa totunula nnyuma Bayibuli egamba ani akwata ekirima n'atunula emabega bino eby'obwakabaka bwa Katonda gye twajja there is no looking back there is no turning back kugamba ate kansooka enzireyo kongezeeko okusamira Katonda aluddewo noonyeza omwana simulaba noonyeza omulimu simulaba kyokka ate baŋŋambye waliwo eri gye bagaba amazzi totunula mabega don't look back kewakkiriza Mukama waffe n'omusembeza okuba omulokozi wo don't look back bamuwa instructions bamaze okufulumya weewaawo bamaze okutolosa Mukama yeebazibwa olabye ekisa maaso ga Katonda kati Lutti dduka run for your life ekyokubiri don't look back don't turn back don't go back from where you started
bwobanga wasalawo n'ogamba Mukama mmaliridde olwaleero ndokose sigenda kuddamu kunywa mwenge, bw'oba wakisalawo don't look back. Lutti totunula mabega, naye maaso eyo ngenda kusomera ennyiriri otye. No gwange bw'oba wasalawo, bw'oba walokoka, eno gye twajja twasayininga. Don't look back. Bwe twalokoka, edda gye twalokokeranga simanyi lwaki ennyimba ezo tetukyazimba. Nga tuyimba siridda nyuma siriddayo, nalokoka nze siridda nyuma ngenda maaso, emabega waliyo sitaani, emabega waliyo kusinda. Ennyimba nga za kuwera, ennyimba nga za kugamba tusonga mbere, tetuddamu kutunula mabega. Ani akwata, ani asobola okuyingira. Nja kusomera eyo Mbebulaniya nti oyo yayakirwa omusana kyokka ate n'amala n'addayo. Ennyiriri ziri eyo zinyuma. Mukwano obubaka buno bwa anytime bunyuma, kubanga bugenda bwe interconnectinga. Ennyiriri zifuuka nnamu, zigenda ze interlinkinga. Jukira Ezekieri mu 37 mbwe ekiwonvu eky'amagumba amakalu nga gonna gasaasaanya omwoyo wagamaamira gonna gakuŋŋaanyizibwa ne gakola omubiri gumu. Kati Lutti bamugamba totunula mabega. Nsigaze eddakiika ntono kanfundikire bwe nti olunaku olw'enkya njagala ntandikirawo wennyini. Totunula nyuma, totunula nyumawo, koma so tolya mu lusenyi lwonna. Bamwa conditions, bamwa instructions. Dukira ku lusozi oleme okuzikirira. Bino byonna birina amakulu. In other words, linnyayokko ku level. Ojjukira mu Matayo eyo 17 mtika Yesu Kristo n'akwata abayigirizwa be yayagala, Yakobo, Yokaana ne Petero, n'abalinnyisa olusozi oluwanvu ennyo. Eyo gye yabeebikkulirira, eyo gye yabeeragira nti nze Kristo. Kati Lutti bamugamba please Lord, if you're to be saved, if you're going to see salvation in these end times, dukira ku lusozi linnyayokko level. Wanvu yako ku biseera bye ebyokusaba, wanvu yako ku biseera bye ebyokusoma ekigambo, weeweeyokko, gendako wala ku lusozi. Abantu bonna abawangula ba God's generals mu Bayibuli. Musa yagendanga ku lusozi n'amalayo ennaku 40 days ng'ali mu presence ya Katonda. Oyo ye Musa. Eliya mbu yali muntu ngaffe, naye yasabanga nnyo. Kyo Yakobo yakitugamba, yasabanga nnyo, yali musajja wa lusozi. Era on the mountain of transfiguration bano abasatu tubalaba, ne Mukama waffe yalinga mpisa ye bwe yakawungeezi bwe katuukanga n'ayambukanga olusozi okusaba. Baali basajja bansozi, era bw'atuuka ku lusozi olwa transfiguration, Matayo 17 gwe nkugambye, mbu n'alabika Eliya n'alabika gyali nani ne Musa ng'ayogera nabo. These were men of mountains. Baali basajja ba ku nsozi, era mu nnaku zino ez'oluvannyuma asuubiza okuzza gye mitayituuni ebiri egyogerwako mu kitabo ky'okubikkulirwa nti alituweereza nate abasajja bano abayitanga omuliro, abalina obuyinza ku muliro ne ku mazzi. Ennyiriri ezo ngenda zikuwa maaso awo, tugenda tambula, Mukama agenda tukola bulungi. Kati bagamba Lutti bw'oba waakuwona yambuka olusozi, dukira ku lusozi, totunula mabega, tolya kintu kyonna. Birimu okweganyisa, weewaawo nnaku za kulya, naye Lutti baako by'oba tolya ku lw'okulokolebwa. Kangende ku lunyiriri olw'18. Wulira omutukuvu Lutti bw'addamu. Lutti n'abagamba nti nedda. Wulira obukakanyavu. Bamugambye Lutti dduka, totunula mabega, tolya kintu kyonna, dukira ku lusozi. Bamugambye tugenda kuzikiriza. Wulira bw'addamu. Lutti n'agamba nedda. Lwaki agamba nedda? Nedda Mukama wange, nkwegayiridde. Naye akolayo okwegayirira, bakutaasizza okufa, bakunnyonnyodde byonna ebigenda mu maaso n'ebitambula, n'ogamba nedda. Bayibuli kyegamba mbu obulokozi buzze eri ensi, naye abantu ebasalawo bugaana. Jukira Katonda yakuwa free will, osobola okusalawo, osobola owulira ebigambo bino n'ogamba nedda, nga Lutti nga bwe byali.
ngera abasinga bwe bagamba nedda sijja nabbiwuliriza kubanga twatandika tuweewaddeyo nnyo tuli committed nnyo tuwuliriza obubaka tukomentinga nga n'ebibuuzo tulina bingi naye olwaleero ndabanga abagamba nedda nga bwe byali mu nnaku za Lutti kyokka nga abyogera awulira naye mbw aweereddwayo ekisoolo yeegayirira nkwegayiridde mukama wange 19 laba nno omuddu we alabye ekisa mu maaso go kati Lutti akozesa advantage emuweereddwa mbu omuddu we alabye ekisa mu maaso go bwe mba nga ndabye ekisa mu maaso go sigenda bikola aweereddwa ekisa aweereddwa chance ey'okulokolebwa ne bamwanguyiriza nako n'agezaako okwekunya ne bamukwata ku mukono ne mukazi we n'abaana ne babafulumya kati agamba nedda sigenda kuddukira ku lusozi olw'okuba ndabye ekisa mu maaso go era ogulumizizza okusaasira kwo atandise mbu yeegayirirawo ensonga ng'olw'okuba ndabye ekisa mu maaso go mukama wange era ng'ogulumiza n'okusaasira kwo kwondaze n'owonya emmeeme yange okufa nesiyinza kuddukira ku lusozi luno kati amugamba mbu sigenda kuddukira ku lusozi luno mbw akabi kaleme okuntuukako nneme okufa laba nno ekibuga ekyo kwe kumpi okuddukiramu Lutti bamugambye ddukira ku lusozi kati awe ensonga wa excuse agamba mbola okuba ndabye ekisa mu maaso go n'okusaasira kwe okugulumiziriddwa gyendi sigenda kuddukira ku lusozi oba tutandikire wano olunaku olw'enkya Lutti olw'okuba alabye ekisa mu maaso ga Mukama olwaleero enzikiriza egenda mu maaso tuli mu kisa Katonda waffe wa kisa mikwano ne bw'osobya asonyiwa omusaayi gwe gunaazaawo ebibi byonna bakozesa ekisa kya Katonda kye yatulaga bakozesa ekisa Katonda ky'abawadde oba kye yalaga ensi okwonooneramu Lutti ayimirira mu kisa ogamba okujeema ayimirira mu kisa olw'okuba okusaasira kwa Mukama kugulumiziddwa nnyo olw'okuba olwaleero bw'oyenda osobola okuyimirira n'oweereza olw'okuba olwaleero tin'abasiyazi tebattibwa jjukira eri mu ndagaano ekadde battibwa nga buttibwa kati olw'okuba olwaleero tuli mu kisa tibakyattibwa olwakuba olwaleero nti ne bw'oyonoona oweebwayo ko chance kati abantu bakozesa privilege eyo ekisa Katonda kyataddewo okutukuza ensi okulokoleramu abalala ekisa Katonda kyataddewo okulokola gwe tokikozesa ate obubi mukwano gwange lwaki tetutandikirawo olunaku olw'enkya Mukama akumpeera omukisa Moses gemanya gange Great Warning Ministries nebaza Katonda olw'okumpuliriza beera n'olunaku olungi tusisinkana olunaku olw'enkya weeraba